Busia omuyizi wa sine yokuno okuva mu Busia SS tatudde ebigezo nga tyandi poliisi enza okumukwata olw'okufunyisa omuwala owa sine esooka olubuto. Akulira Superior Agule Mayenda ategeeza nti okuzuula kino yayogedde ne bazadde b'omuyizi ne bamubuulira ekituufu. Kati maama we aŋŋambye nti omwana yadduse naye tamanyi gy'ali kubanga yatidde nti bw'ajja okukola ebibuuzo bajja kukola ki? Bajamukwata. Agambye nti bawandiisa abayizi 315 nga abayizi bana tebalabiseeko mukukola ebigezo olunaku olusoose. Abayizi abalala basatu babadde bawala. Omu ku bakuuma ebigezo erene ashipeta ategeeza nti ebigezo bitandise kikeereze ku ssomo lya Sentiri ya SSM. Obulembeera y'enguudo ebadde embi. Tugenda okwesanga nga obudde bwe tulina okuviiramu awo jjukira ekkubo libadde ebbi okutuukira ddala ku sitesheni zaffe. Omu ku bayizi bategeeza nti ekigezo kisoose tekibayisiza bubi. And I'm very sure enough. I've tried my best to see that I conquer. Modest M Chiane Kasanda because we done several on Jim. I was supposed to be the Korean Yaman of our way. I walk with the biggest of Chinom. E Kasanda to say some Yakamate him. E Yakasanda is in Tusanga by Zim. But the Brunch, you can't come on the Mutabisecom. And then some of them. They take it exam. Those are ready to be turned so weak. Wangavana, Narigestarin Havana, Chenambana. Kyenda mu basatu basobodde okukola naye sinanoonyereza ow'ekyenda mu abana yabuliddewo. Emitiyana kusimulira mu Musa High School tusanze abayizi bawuliddwa mu era ku ly'essomo lino. Joseph Kawuki akuza abasadde okukolagana obulungi n'amasomero. Twebaza Katonda nti ebibuuzo bya siniyafu bitandise bulungi era ffe wano tewabaddeewo bunkenke bwa njawulo olw'obulwadde bwa Ebola. Mugombole na mungu mbulisi timi tena yo. Tusanze hawezi kusimuli ya kamenti pia. Iliana mungu CDSS. Ngabatu devigezo. David Bala likulira. Asimi kamenti ulobu yambi. Omwaka gumu UNEB sente ya sini ya 4. Weri wano. UNEB sente ya sini ya 6. Weri wano. Government bulikimwe kitaddewo. Ngeji fomu mchiraba. Mubitundi bika sese bigezo nobi kulidwa. Wadenga bita tese chikiri sulu nkuba. Nengu dembi. Because the roads are impassable. Tutuseko simulo kuri King Gia College. Secondary school Bukedde Master Jesus Saturday. Na atakiza ndi wadde nkubeto nye. Tekirobide bayi sikola bigezo byawe. Yeah, the students from Kasta are here. They are doing the examination already. Omu kubakoze bigezo ne Mugisha Beni. Owe miaka 53 nga bulidde musasi wa FM. Tiyali yawanduka musomero emyaka mingi egiyise. Naye asuubira okubiyita. Nyowe nkaheruka omusomero. Obu nakora piero hii yanje omwaka gwa 1982 konka ahabwe kitengo kina bintu iri nyine mazira umwaka ninshoma kandi nyino kwikereza ngwe binshomire nyinza kubuzibwa kandi mbihike amuko akuru bamasomero bategeza nti bakiriza abiza abali embuto ne bakole ibigezo byabwe. Out of for example our 200 candidates is that one who is missing. I think she's so heavy today that she can't come. But there's one who is pregnant and speaking the examinations out of the three. MPJ because bitandise bulungi abasomesa n'abakulu b'amasomero bakedde ku kitebe kya polisi MPJ webyokwasiriza. Masomero getusseemu okuli MPJ mixed mu staff n'anfu mu mutandisi waliyo ategeeza nti afunye buzibu bonna nga bitandika. Bitandise mu mbeera nnungi ddala kutwalira wamu. Bitufunye tutaataganyizibwa mu mbeera nti olw'enkuba etonnye n'efudemba n'etulemesa ate nga bigabiddwa mu budde. Yoye mikono abakulira amasomero bakedde ku polisi okubinona wamu ne Constantine Mpuga Sajabi ono yakulidde mu kugaba ebigezo balabudde abakulira amasomero okuwola okuwayo omuwendo gw'abayizi ogutakwatagana. Tugenze ku masomero ag'enjawulo okubadde eryamuzze mukono nga abayizi bali bulindala okutandika ekigezo ky'okubala. Abamu ku bayizi abavudde mu kigezo kisoose batunnyonnyodde engeri gye bakikozeemu. Akulira essomero tumusimi aniti hali yeti ategeeza nti buli kimu bakikwasizza Katonda. Era muntuufu amaze bulungi era twebaza Mukama atuusizza ku kino era tulina essuubi tibigenda tambula bulungi era bikomewo nga biri birungi mu linnya lya Yesu.